Katonda olw'okubeerawo kwabwe. But we thank God for their presence. Twebaza Katonda olw'omulimu gw'abakozesa. We thank God for the great work He's making Si them gwa mu do. kkanisa wano wokka, Not only at this church, naye ebweru eyo era. but even outside. Era nga batukolamu omulimu. They still do a great work in us. Tubakubireko mu ngalo bannange. Let us give them a mighty hand clap. Na buli muweereza yenna ali wano weekubireko mu ngalo. And every minister in this place, give yourself a mighty. Haleluya. Amen. Okujjako kwa muwendo. Your coming is so important. Kati nfunye benjogera nabo. I've gotten a team to talk to. Watya nga ndi wano nga waliwo obutebe obwereere. Imagine I come and I speak to empty seats. Mukama yeebazibwe. Praise God. Nange nnyinza okweyogerako nti nze ani. I will also ask myself, who am Mukama Katonda I? gwawadde omukisa That God has given me the opportunity okwogerako eri abasajja n'abakazi nga to mmwe. speak to ladies and gentlemen like Buli you. omu alina gy'ava. Every one of you has got Buli where omu they alina have come from. baalabirira. And they have people to look after. Buli omu alina baafuga. And they have people to control over. Mukama yeebazibwe. Praise God. Naye Mukama tumugulumiza But we glorify God olw'ekisa ekyo ky'atuwadde. for that grace that He has given Nange us. mugulumiza olw'ekyo. And I also glorify Him for Nti muli that. wano okuntegera amatu. That you are here to listen to me. Okuwulira ebigambo by'omulungi waffe Katonda waffe. To hear the word of our good God. Tumukubireko mu ngalo Mukama. Let us give God a mighty hand clap. Haleluya. Amen. Nsooka nakwebaza Mukama yeebaze. Yeebaze. I begin by thanking. Neebaza Praise God. Katonda olw'embaga ng'era abalala bonna bwe bazze beebaza. I thank God for the wedding, just like the rest people. Ebintu byatambudde bulungi. Things moved on well. Mwebale mwenna abakyenyigiddemu. Thank you all of you that got involved. Omuntu yenna eyatodde omutwale yakoze yataddewo okubeerawo kwe. Every person that contributed any amount that Mukama they bawe are nnyo omukisa. physically, may God bless you. Bayibuli etugamba nti tetulekangayo kukola bulungi. The Bible tells us never to stop doing good. Mukama yeebazibwe. Amen. Waliwo ebiro eby'okukungula. There are seasons of harvest. Tetulekangayo kukola bulungi. Let us never stop to do good to people. Osobola okukola ekintu n'olaba nga atakirinaamu mpeera. You may do something and it looks like you have Naye no olunaku reward in it. lw'olikwata ku makungula g'ogenda kwewuunya nti ate kino But the day kivuddewa. you will get your harvest, you'll be so surprised. Haleluya. Amen. Ogenda kukyewuunya nti ate gano amakungula gavuddewa. You'll be wondering where the Nga bakugamba harvest nti is aga coming from. makungula gago gasaanidde. And they're telling you it is yours. And, Naye you nga nawe work with it. kennyini weenyooma ng'olaba togasaanidde. And when you're also despising yourself, that it's not worth. Mukama while. yeebazibwe. Amen. Kati buli kyokola kikole ng'ossaayo omwoyo. So whatever you do, do it with all your heart. Buli kyokola kikole ng'okyagala. Do it with a lot of passion. Haleluya. Amen. Mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe. Praise God. Tugenda mu kigambo kya Katonda. We are going to go to the word of God Tweyongere okuyiga ekigambo kya Katonda. so that we can continue to learn the word of God. Haleluya. Amen. Kubanga kye kitutwala mu maaso. Because it is taking us ahead. Kye kitubeezaawo. It makes us live. Bayibuli egamba nti omuntu taba mulamu na mmere yokka. The Bible says a person shall not only live by only food. Haleluya. Amen. Bwe biba emibiri gyaffe nga giriwo olw'emmere. If our bodies can live by food, Naye omuntu oli gwe boogerako ataba mulamu na mmere yokka. but that person who's spoken about that Y'oli doesn't live omuntu by food, ow'omunda. that is the inner man. Y'oyo agenda okusisinkana Katonda. That man is going to meet with God. Kati bwe tuba nga tubadde tulya emmere obudde bwonna. If you have been feeding our bodies Nga with food, tulabirira emibiri gyaffe. looking after our bodies, Amazima tubirinayo oyo omuntu ataba mulamu na mmere there yokka. is that other person that does not live Abeera by food. omulamu olw'ekigambo kya He's Katonda. only living by the word of Buli God. lwe tubulira ekigambo kya Katonda wano. Whenever we preach the word Nga of God, tumwongera okubeera omulamu mu Kristo. we give him life in Christ. Oba ontegeera. I don't know whether you understand me. Mukama yeebazibwe. Praise God. Buli lwe nkugubulira ekigambo kya Katonda oba ekyokuwooninga. Whenever I give you a word of warning or Oba word of God, ekyokukukansolinga. or to cancel you up, Omuntu oyo nga yebeera omulamu mu Kristo. that person is given life in Nga yeeyongera Christ. okubeera omulamu. He continues to be Neeyongera alive. okutambula mu mubiri. He continues to live in flesh, Nga ne mu mwoyo ndi mulamu. while I'm also in spirit. Kubanga I'm ate obwo bwe alive. bulamu bwe nkolerera okusinga. Because that is the life I'm working for in most cases. Haleluya. Amen. Buno bwe ndiisa era bwe ndabirira buyitanga n'okutegeera sitegedde. This life I'm looking after can go without my understanding. Haleluya. Amen. Emyezi gino omwezi guno mpulidde nnyo abantu bangi abafudde ekibwatukiro, ono yabadde mu kinaabiro, ono yabadde atambula. This season, this month particularly, there are so many deaths.
nga bajulira nti tebalwadde. They have not fallen sick. Mukama yeebazibwe. Praise God. Gye mibiri gyaffe gino gye tulabirira era gye tuliisa gye tunyiriza. These are the bodies that we look after, we make them beautiful. Gukutabukira ne gukuvaako nga tokitegedde naawe It kennyini. can get disorganized and it is lost without you understanding. Gukutabukira mu budde butono nnyo. In a little time. Naye tugikoleredde nnyo. But we endeavor to work for it so Naye much. neebaza Katonda nti oli wa mukisa okujja mu nnyumba ya Mukama olwaleero. But I thank God because you are so blessed to come to the house of the Lord today. Hallelujah. Amen. Omuntu ow'omunda Your inner man azibwe obujja. to be renewed. Nti ne bwe kiba kinguddeko nga seetegese. That even if it comes unexpectedly, Oba kale nga saagala mubiri gwange kuguvaamu. or maybe I'm not yet willing to Nja live kuba my body, mulamu. I will still be alive when I go. Hallelujah. Amen. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise God. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama erinnya lyo liba Oh, sinze Taata erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Oh, sigwe naawe erinnya lye lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Oh, sinze nange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lyo lyeriba Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba Sigwe naawe erinnya lye lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lye lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lye lyeriba liweebwa ekitiibwa. Erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lye lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Erinnya lye lyeriba liweebwa ekitiibwa. Erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Gulumiza ku Mukama Katonda. Taata Katonda wange, sife okubeera mu nnyumba yo wano Mukama, sife okulokoka Mukama, sife okuba abalamu, sife okujja wano, sife naye erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa Mukama, sife okubeera n'omukka ogw'okussa naye erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa Mukama, sife okubeera mu kifo kino, sife okubeera n'abasumba, sife okubeera n'abaana, sife okubeera n'abaami, sife okubeera n'omukka ogw'okussa naye erinnya lyo ligulumizibwe Mukama, erinnya lyo litenderezebwe, erinnya lyo liyimusibwenga obudde bwonna. Sife Mukama Katonda wange, sife naye otwagadde, oyagadde tuwulire ekigambo kyo, oyagadde tweyongere okwennyika mu kubeerawo okwo, oyagadde tweyongere okwennyika mu kukumanya. Kyetuva tugamba nti erinnya lyo liweebwa ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwa obudde bwonna, erinnya lyo litenderezebwe Katonda wange. Amazima twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo kabaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tukkirize era tusabye. Amiina.
Tumukubireko Mukama Katonda mu ngalo. Haleluya. Haleluya. Kambasabe mutuuleko. Tugenda mu kigambo kya Katonda. Naye njagala okulaba oba waliwo omugenyi. Haleluya. Kama kuna mgeni katikati yetu ataweza kasimama. Nga gwe mulundi gwo ogusoosa okujja wano. Kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa. Haleluya. Karibisha. Tuli baana ba nnyumba si bwe kiri. Bw'oba mugenyi wanika omukono sigenda kukuyita ngenda ku kale twekubireko mu ngalo. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Tugenda mu kigambo kya Katonda. Tunaenda katika neno la Mungu. Omutwe gwaffe Kichwa chetu cha leo. gugamba nti tweyongere okwennyika mu Katonda. Kichwa cha leo kinasema tujiongeze katika Haleluya. Mungu au kuwa katika Tweyongere okwennyika mu Katonda. Ekyo n'okitegeeza nti olwedde tuli mu Katonda. hiki kinamaanisha tupo ndani ya Mungu lakini tuongeze bidii katika kumtumikia Mungu. Naye ekitegeeza tuweyongereyo buziba tugende buziba tweyongere mu kwennyika mu Katonda. Inamaanisha tuendelee mbele kwa ajili ya kumtumikia Awe Mungu. tujja okuwangula. Hapa ndo tutakapoenda kushinda. Bwe tujja okweyongera okutambula mu lugendo luno. Hapa ndo tutajiongezea katika kutembea katika safari hii. Paulo yawandiikanga ng'agamba mbu kyenva mbeegayirira abooluganda. Paulo aliandika ndipo ndipo ng'alinako by'abagamba awo. Paulo kuna vitu alivyokuwa anawaambia hapo. Naye nange mbeegayirira. Lakini na mimi nawaomba tweyongere okwennyika mu Katonda. Tuongeze katika safari ya Haleluya. Mungu. Ng'abaana ba Katonda. Kama watu wa Mungu. Ng'abaamusembeza. Kama tuliomba beyawa obuyinza okufuuka abaana. kwa watoto wa Mungu. Kati tweyongere okumwali mwenye. Tuendelee kumpenda na kumtumikia zaidi. Si bya kungulu, sio vya juu tu. Buziba. Tuende ndani zaidi. Ate kikole muntu omu. Hiki kinafanywa kama mtu mmoja peke yako. Haleluya. Haleluya. Nkwegayirira nga gwali na kuliopo huko. Oyayanira okuziba. Uendelee kwenda mbele Monda kumtumikia Mungu. Mungu enseno Mukama ajogerako nti erimu ennaku. Hii nchi Mungu anasema kuna shida ndani ya nchi. Naye tugume yagiwangudde. Lakini tu wavumilivu yeye anashinda. Kati bwabanga yagiwangula ate nga gwe tusimbyeko. Kama yeye aliweza kuvishinda vyote, toyina bwogenda kuwangula nseno. Hawezi kushinda nchi hii nga tewenyise mukula. Kama hujavumilia katika kumtumikia Mungu. Mukama yeebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Mukama yeebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Kansooke na kino nkimalirize. Mukama yeebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Bane twebaza Katonda. Mungu olwa basumba baffe. Kwa ajili ya watoto wachungaji wetu. Musumba Sali ne Musumba Caroline Sali. Mchungaji Sali na mchungaji Caroline Sali. Bintu mbadde ngambiraba mu church. Mu ma churches. Hivi nikiona kwenye makanisa mengine. Mukiraba oluse ennyimba zigenda ne zitutawanya wano. Saa nyingine tunayo batuteramu oluyimba lwe tutategeera. Waimbaji wanatuimbia nyimba ambazo hatuzielewi. Naye olwaleero tubalina. Lakini leo siku ya leo tumepita hivi kitu. Bagenda kuzitulera wano. Wakia vitu hapa tunaviona. Kuno kubikwa. Huko ni kufunuliwa. Haleluya. Haleluya. Ndabye n'ekifanyi kyangao. Naona na picha yangu hapa. Haleluya. Banaye Mukama omunene. Mungu awabariki sana. Israel ne Joshua families yonna. Israel na Joshua watoto wa Mukama batuweera kwa ajili ya kazi hii. Mukama abawenye omukisa. Mungu awabariki sana. Okwo kuyayanira Katonda. Huko ni kumtumikia Mungu. Okwo kugenda buziba mu kwagala Katonda. Mukama yeebazibwe. Amen. Tosobola kukikola ekyo. Uweze kufanya hivyo. Tosobola kubiteeka mu sente zebyo. Uweze kufanya kuweka sengo batomwagala. Kama upendi Mungu sengo batebwenyise buziba. Haleluya. Amen. Kati ekyo tuliza Katonda. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Twende neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tugenda kutandika na bikolwa by'abatume. Tunaenda kufunua kitabu cha Matendo ya Mitume. Ngenda kubulira bubulizi sigenda kusomesa. Mukama yeebazibwe. Bikolwa by'abatume 19. Matendo ya Mitume 19. Mami nja kusaba otusomereko bikolwa by'abatume sura 19 okutandika n'olunyiriro lwe 13 paka ku lwe 16.
Matendo ya Mitume 3 essula mwe okunyirira ku 13 paka ku 16 yennyabo. Amina. Mukama Katonda waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Amina. Balamusizza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Tugenda kubeera nga tusoma ekitabo ky'ebikolwa by'abatume essula ya 19 tutandika n'olunyole 16 olw'13 olw'13 tukome ku lw'16 yennyabo. kale ntandise okusoma kansubire nti ffenna tutuuseeyo. olw'13 lugamba bwe luti: naye era abantu Abayudaaya abataliiko waabwe abagoba dayimooni ne beetulinkirira okwogera erinnya lya Mukama waffe Yesu kwabo abalina dayimooni, nga bagamba nti mbalayiza Yesu Pawulo gw'abuulira. Awo waaliwo abaana 7 abasukewa, Omuyudaaya kabona omukulu, abaakola bwe batyo. Dayimooni n'addamu n'abagamba Yesu mutegeera ne Pawulo mumanyi, naye mmwe baani? Omuntu eyaliko dayimooni n'ababuukira n'abasinga bonna n'abayinza n'okudduka ne badduka okuva mu nnyumba eri nga bali bwereere nga bayina ebyo. Haleluya. Amen. Kwenyika mu Katonda gwe mutwe gwaffe. Agoba dayimooni mu linnya erya bona asinga obukulu nabo ne beetumiikiriza gwabuulira. Haleluya. Jina la Yesu hili lina nguvu, watu wa Mungu. Nti bali bwe baali atambulanga ne gibavaako abantu sekyewa Na watoto wa kabona asinga obukulu na wao walijifanyia kazi zao. ne bagigamba nti mu linnya lya Yesu Wakaambia mapepo kwa jina la Yesu. Pawulo gwabuulira Paulo anaomhubiri agoba. tunawafukuza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nabo nga balowooza najyo gigenda. Na wenyewe walifikiria kwamba na wenyewe mapepo yatakimbia. Haleluya. Haleluya. Naye baali tebategedde Yesu mwene. Walikuwa hawajamuelewa Yesu mwenyewe. Baali bageegenya bigeegenye. Walikuwa wanafanya mchezo. Nga beefuula abamanyi Katonda. Walikuwa wanajifanya just wanajua Mungu lakini hawamjui vizuri. Nga beefuula abaagala Yesu. Walikuwa wanajifanya wanampenda Yesu. Wanaenda kulia Naye tebamuliimu buzi. Ndio maana haleluya. Beefuula na lya Yesu Pawulo Nataka kutumia jina la Yesu. nga te Yesu tebamukkiriza. Lakini Yesu kuna pepo yakawa na Yesu na Paulo tunamjua. Naye mmwe tebamanyiddwa. Naffe tuli wano ng'abaana ba Katonda. Twenyike mu Katonda. Tunatakiwa tuwe makini Katonda katika abeerenga kumtumikia atumanyi. Mungu. Bw'abanga atakumanyi Akiwa hakujui Mungu. emizimu gya embeera egenda kutambula. Lakini hali itakuchanganya zaidi. Mukama yeebazibwe. Sijifanye kama wale ambao abatategeera Yesu, ambao muelewa Yesu vizuri, abamutegeerera ku mulala, ambao walimjua kwa mtu bagamba nti mwingine. Pawulo gwabuulira. Walisema Paulo nataka tuendelee ndani kwa ajili ya kumjua zaidi. Omwetegerere nga ggwe Umuelewe mu jiambie linnya lya Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Nkulumba ggwe embeerewo Na tonda kunnyinza mu linnya erya Yesu. Mukama yeebazibwe. Amina. So si Katonda wange. Mukama yeebazibwe. Ojja kwagala nnyo Katonda wa Juliet. Usije ukapenda sana Mungu wa Pastor Juliet. Oleme n'okusaba. Ukashindwa na kuomba. Oleme n'okuweereza. Ukashindwa kwa ajili hata kumtumikia Mungu. Ogambe nti mu linnya lya Yesu. Ukasema kwa jina la Yesu. Juliet gwaweereza. Pastor Juliet Kola tobimanyi. lakini na Juliet anavyovifanya unaona tu kwa jina rahisi zaidi. Nga weetuuki. Enda moja kwa moja. Mukama yeebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kunyumirwa bugeegenya bintu bya Katonda. Sio kwa ajili katika kumjua Mungu. Bugeegenya mu buweereza. Hatufanyi utanikia Mungu. Nti ku lw'okuba omusumba waali Eti kwa sababu mchungaji kugenda. ndio na mimi nitaenda kanisani siku Kitukakatako hiyo. okwennyika. Inatupasa kila mmoja kumtumikia Okwennyika mu Mungu. Katonda omuntu omu. Kumtumikia Mungu wewe kama wewe. Kutakujua kwao N'okujereegereza. na kuchezo Mukama yabagirayo amaanyi. aliwatolea nguvu.
Haleluya. Haleluya. Asooka Wale walitembea ekyo ne bakitegeera nti bagenda kubeera nga batambula bwe batyo nga bagenda bakola ekyo. Amen. Era balowooze. Haleluya. Wanasema kwamba Paulo hao mashetani pia walijua kwamba hawa na wenyewe wanafanya mchezo, lakini wewe kama unatakiwa usimame katika Paulo. Haleluya. Oyimiridde Usimama katika Mungu wange mama wange. Nipo katika mtu. Hao ndo walielewa. Ne bategeera nti bali independent kati. Amina. Ne bava ku Katonda wamu. Affe katwetegeeza nti buli muntu mu kifo kye ana nafasi. Haleluya. Mukama bw'aba atuwadde ekisa, Mungu akiwa ametupa huruma asifiwe. Ekizibu bwe kibanga kwenye Mungu wa wengine ojja kumaliriza oguzimu agigoba. Isingekuwepo Paulo anahubiri kwa jina la Yesu na mapepo yanatoka nga musamize. Naye ffe tulina Katonda omulamu. Lakini sisi tuna Mungu aliye hai. Yatuggulirawo oluggi buli omu yeetuukira. Alitufungulia njia, kila mmoja anatakiwa aingie na afike. Angula ensi eno, kila mtu kushinda nchi hii mu Katonda ng'omuntu unatakiwa usimame katika njia ya Mungu kama mtu mmoja. Funa okuyayaana okukwo okuweereza Katonda ng'omuntu omu. Olera Katonda obeeyo okusaba sindiikirizibwa. Ukiwa unalazimishwa mumanyi kwa sababu walikuwa wanataka kujiingiza hivyo kwenye Kristo kama hawamjui vizuri. Katonda tayagala tumwerimbikemu bwerimbisi. Yesu hataki kuira ddala mu ntobo y'omutima gwo. Njoo kama wewe kutoka okebafuna ili usije ukagenda mu biseera bya kugaba. Tunaenda kwenye kipindi tuandaa hapa katika kipindi cha kugawa. Ekintu kino eky'okugaba. Kitu hiki cha kugawa zawadi kwa mwingine ni kwa sababu ya ratiba za kanisa. Baba kirabanga enkole ekiteekamu mutango. Ikiwa kama unaenda kwa sababu kanisa ni sana. Enkola hapo kwa mutango kiwekea madhumuni zaidi. Nempeera yo tuyambe tuishi katika kumtumikia yeye. Mu bintu bye tukola. Kwenye vitu tunavyovifanya. Isayo buyisi naye njagala ngambe nti unatakiwa ku bintu bye tukola ebitulaga nti tugenda kwennyika mu Katonda. Hivyo ndio kumtumikia, mnajimtumikia, tunamtumikiaje Mungu zaidi. Ngacho kekiro kamba kanebaze kama yebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Omwoyo omutukuvu asobola okukikulungamyanga ggwe. Roho Mtakatifu ataweza kufanya kitu okuweereza au katika kumtumikia, katika kumtumikia ekeki kusembeza. Haleluya. Anasema moyo atakwenda mbele na kumtumikia Mungu. Ekyo kireke. Unamsikia Roho Mtakatifu anakushika na kwambia hichi kiache. Ofuuka muba mufuuse connection, umekuwa marafiki. Kama Katonda abeera ku side yo, Mungu Baba anakuwa katika upande wenu. Hata vita vitakavyokupiga zibeera zize, zinakuwa vita ni vya kwako. Oba olina wooyimirira. Waliwo omusajja Hezekiya hivi nga kiteekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa. Walimwambia akageukia ukuta. N'agamba naye Mukama. Akasema Mungu, jjukira bwe natambuliranga mu maaso. Kumbuka nilivyokuwa natembea katika macho yako. Nakolanga obulungi. Kumbuka nilipokuwa nafanya vitu vizuri. Naye Mukama. Lakini Mungu, mkumbusha Mungu Katonda nayimirira kwe. Haleluya. Katonda. Mtu anayesimama katika kumtumikia Mungu vizuri. Azimbe enkolaga naye ne Katonda. Hata shida kimwanguyira nnyo. Kinamsaidia kwa akinifai. Maana anamwambia kama rafiki yake. Kama erinnya lyo terigekako bweti. Unamwambia Mungu lakini aba amusembedde kumpi. Anakuwa muda. Tugezeko kusembeza Katonda waffe kumpi naffe. Tujaribu kumleta Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Ayogerako naawe atya. Mungu anaongea na wewe kitu gani? Oba guvuddewo. Ukikaa hapo unasikia uwepo wake upo au hakiki. Amen. Obulamu bwo buzze eri Mukama. Kutaagudde taagudde. Ukiona hali inakusumbua sana. Wewe wekikweraliikirize. Ukiona hali inakupa wasiwasi. Wewe wekikutawanyiza. Mungu Baba, Mungu mfanye kama kimbilio lako. Wamalizi kwa ajili ya watu wa watu. Haleluya. Nze siri vinavyotutosha. Wote mnavyohitaji nyie. Mukana Katonda. Elewa Mungu, muelewe Mungu. Kile unavyovitaka, ana vitu vingi zaidi. Ye kiongozi imara. Ogenda kumbuulira embeera yo, siganye nti tombuulira. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye Mukama ye kansala omutuufu. Una hali yako unayotembea uko, lakini Mungu ndo ebeera enzitooweredde nange. Mukama yeebazibwe. Amen. Ate nange ngamba ate nga tulina tunatakiwa kuishinda kwa ajili ya kubanga kwa sababu alituambia kwenye naye mugume kubanga ngudde ndikibwa ekirala. Amina. Mu byomu ekyokubiri Wafalme ekyokubiri essula 10 ebyomu mirembe ekyokubiri kyokubiri
ya 14 tandikira ku lunyiriri olw'12 tuli mu kitabo ky'ebyomumirembe essula 14 olunyiriri lwa kubabwe asa katonda we ebirungi era ebyensa pula 463 atanatuukayo kubanga yajjawo ebyoto ebyabanaggwa ebifumi n'amenya empagi n'atematema n'alagira okunoonya Mukama Katonda w'abajjajjaabwe ate amateeka n'ekiragiro olwokutaano era n'aggyawo mu bibuga byonna ebyabulumivu n'ebifaananyi by'enjuba obwakabaka butereera mu maaso ge n'aza ebibuga enkomera kubanga ensi yali etere so ntalo akejo kubanga Mukama yamuwa tutuuse ku lunyiriri lwanvu kubanga yabaga nti tuzimbe ebibuga bino koleko bbugwe n'ebigo n'ebisiba ekyali mu maaso gaffe kubanga tunoonyeza ddala Katonda tumuza naye atuwadde okuwummula enjuyi zonna awo aba omukisa era Asa yalina eggye abaakwatanga engabo n'amafumu ava mu Yuda obusiriivu n'abaava mu Benjamini abaakwatanga engabo n'anuula emitego obusiriivu 18 abo bonna basajjanyi Zera Omwesiyopya n'atabaala ng'ayina ekakadde n'ajja e Malesa asafuna okumusisinkana ne basimiriri mu kiwonvu e Malesa Asa n'akaabira Mukama Katonda era nti muyambi akwenkana gwe bw'abalina abalwanyi n'abo abatalina maanyi ambe Mukama waffe kubanga tukwesi ne muliyo mwe tutabalidde ekibiina kino ayi Mukama gwe Katonda waffe omuntu alemusinga Mukama Abesiyopya mu maaso ga Asa gayo abo badduka mami ne bw'okomaawo mami tumukume mu ngalo haleluya tunuulira Asa yali muweereza wa Katonda n'akola obulungi mu maaso ga Katonda abalala nti akatoa miungu mingine n'akola ebirungi mu maaso ga Mukama yagamba nti ne wabeerawo okuwummula mu njuyi zonna Biblia inasema iko katika nyumba zote ne bagaziwa ne batwala amatwale gaziya ne bagaziya ensalo zaabwe wakapata mipaka haleluya maaso ga Katonda alipofanya vitu vinavyostahili kufanya ndani ya macho ya Mungu Katonda najjawo ebyomuzizo mu maaso ga Mukama akatua miungu mingine mbele ya macho ya Mungu uso wa Mungu Mukama n'abawo okuwummula enjuyi zonna amen natwenyika mu Katonda nasi tujikabe tulina okwejja ukitoa vitu ambavyo Omwoyo Omutukuvu ayogera eri buli ssekinnoomu akutegeeza nti nnyo anakuja kwamba akutegeeza naye gwe kana akaze kalinga akakulemeramu hapa anakuambia hii tabia wewe imekufanya kama imekushikilia akutegeeza sana naye wano oli wa lugambo nnyo anakuambia hapa wewe unaumbea sana n'akugamba naye mu butuufu ku bugagga obwo bwonna bw'olina ng'oli mukodo nnyo Roho Mtakatifu ataweza kuambia kwenye utajiri ulionao lakini mbona wewe ni mchoyo sana Mukama yeebazibwe Bwana Yesu asifiwe ng'owulirira ddala kakadde koyina era toyagala kutoolako 10,000 kugula kirabo Mukama yeebazibwe unajisikia kabisa kwenye 1,000,000 ulionao hawezi kutoa Omwoyo Omutukuvu laki moja kwa ajili ya kununua zawadi bisigala ng'ekyoto kale bisigala ng'ekibi gy'oli vinabaki kama vitu vibaya juu yako Mukama yeebazibwe Bwana Yesu nti naye asifiwe Asa bwe yajjawo ebyoto ebyo eby'omuzizo naye Asha alipotoa miungu hiyo kama ndani ya uso wa Mungu n'agenda buziba mu Katonda akaenda ndani zaidi kumtumikia Mungu Mukama Katonda n'amuwa okuwummula enjuyi zonna Mungu Baba akampa haleluya kupumzika Mukama yeebazibwe ndani yake nti bw'owoone kutulako ebintu byonna ukijitoa vitu vyote ambavyo utakiwa kuwa navyo katika bw'onejjako maisha yako obujja ukijitoa uwivu
bw'onejjamu obulimba ukijitoa roho za uongo, ne wejjamu obujja ukijitoa roho za ne uwivu, wejjamu obutasonyiwa, ukijitoa roho za kusamea watu wengine, ebyo byonna byoto bya sitaani wadde twasembere n'eri Mukama. hizo zote ni tabia za shetani. Hata Biba bisobola okuba nga bitufugiramu. vitaweza vikawa vinaishi ndani yetu. N'otereeza obulamu bwo ne Katonda, Lakini ukitengeneza hali yako wewe na Mungu, ne wejjamu obwenzi, ukijitoa roho za uzinzi, ne wejjamu byonna ng'Omwoyo Omutukuvu bw'agenda akusongerako, ukijitoa tabia zote kama Roho Mtakatifu anavyokuambia, obutawa bantu kitiibwa, usipowapa tu heshima. Mukama yeebazibwe, Bwana Yesu asifiwe. obuteegendereza, Kutubu kwa makini, ebyoto ebyo tabia kama hizo. Mukama Katonda agenda kukuwa okuwumula mu nju zo. Ukijitoa vitu vyote, ukijitoa tabia kama hizo mbaya, Mungu Baba ataenda kupa kupumzika ndani yako au na familia yako kwa Oba wese buziba ne Katonda. Kuba ayagala bamwagala n'abanyikira okumunoonya bali mulaba. Amen. Maana Mungu anataka wanaompenda na wanaendelea mbele kumtumikia, maana wenyewe ndo wataona ufalme wa Mungu. Haleluya. Amen. Bwe wenyika ebuziba ne Katonda, Ukienda ndani sana kwa ajili ya kumtumikia agenda Mungu. kuwe enjuyi zonna owummule. Amen. Mukama yeebazibwe. Amen. Waliwo ebirungi ebigenda okutandika okujja gy'oli. Ukienda mbele na kumtumikia Mungu zaidi, Waliwo atakupa emitawana vitu vyote gy'ogenda unavyotaka okubeera wewe kama ng'owangula. wewe. Kuna vita haviishi. Ateebwe nga bali mulaba, Setaani n'agolokoka. Yaani akiwa mshindi ule, shetani Mukama yeebazibwe. Okula bw'oba owummudde mulamu Katonda ate Setaani najja. ukipata kupumzika, usipumzike lakini unatakiwa upumzike kwa Obanga muda. okyali mulamu nga tukyali balamu nga tetunnavamu nga tetunnafa, Ukiwa mzima hujatoka duniani haujafa, moza tebigenda kulekayo kujja. hujaishi. Olwokyaleero n'obeera mulembereza katono. Ukipita jaribu la leo, lakini kuna Tuwenyike mu Katonda ndio bia kwamba okusobola simama imara katika okuwangula. kumtumikia uweze kushinda vya mbele. Mukama yeebazibwe. Bwana Yesu asifiwe. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Amen. Na zaidi ya washindi. Ti olutagolokoka Ma, ne bamulumba nga ye alina kasiriivu katugamba alina abalwanyi yeye alikuwa na 10 naye ng'amulumutwalo, lakini anapigana naye, yeye ana kama 10,000. Mukama yeebazibwe. Bwana, Mu Katonda kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu. nati mu lunyiriri olw'11 11 called to his God and said, let them mwesomereyo, they called to the Lord his God, n'ayita we n'agamba nti, Lord, there is no one like you. Help us, O Lord, for we and in your name will come against this. You are Mukama yeebazibwe. Amen. Awo Mukama yeebazibwe. N'abo Mukama Akasema Mungu, ffe tetusobola kutambala gye lino litutambadde, ffe lino tutamba n'okuyinza tetuliyinza. sema Mungu, ili jeshi lililotupigana nguvu hata kwa ajili ya kushinda. Aliyo omuntu w'amaanyi ayamba, aliwo omuntu asobola kunyafu okubajja amaanyi Hata mtu saidia watu ambao hawajiwezi akawaka, nayambe. lakini Mungu, sisi katika jina lako ndo tumesimamia katika jeshi hili, wakajitolea Obunafu bwabwe Kataifu ne wao. bagamba tugenda okutambala ejje wakasema tutaenda kusimama kwa ajili ya jeshi hili kubwa. nga bwe tuli abanafu bwe tuti, Kama tulivyo wadhaifu hivi, tugenda ejjere eryalo mu linnya lyo. tutili jeshi la 10 ya watu wako. Haleluya. Balina maanyi Waliona, kye balina eyali ow'amaanyi gaabwe yakakunda. lakini walikuwa na nguvu zaidi ni Mungu. Mukama Ndipo waliposema sisi yinza tuweze. okunanyi bw'otaba. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Mbeera y'amaanyi sogo. Ni nguvu sana ndani ya maisha yako au mbeko. Mutawaana Hali gani ogw'amaanyi ni ya nguvu zaidi ogusinkanye ambayo wewe wenyise katika imara otega katika Katonda umemwelewa. yekka kujja Haleluya. omugakeru nnyo Kubwa sana. okusinziira ku balwadde. Na watu walio Kale nange siri bwe nnyinza ddusomako ggwe. lakini na mimi kupona ili kutokana kwako nitaweza nikapona. Mukama yeebazibwe. Amen. N'oyimirira n'ofumba Katika Mungu unamueleza kwa sababu unamjua, unaongea naye. kikukakatako okwetegerera Inakupa muelewa olwanyi yendo mpiano ye muyambi asinga abayambi. saidizi anaoshinda wasaidizi wengine. Haleluya. Amen. Ye singa basala Anaoshinda washauri. Amen. okimanyi ngenda kukanda kukushauri nkuombe uombe gende ewaka uende nyumbani. embe batennava Hali kika obulumi ogenda kulanga obulimu uchungu utasikia ndani ya moyo wako. naye kansalaawo Mimi mshauri wako zinywa nipo kwenye kajuisi hapo na kunywa, lakini
Mukama yeebazibwe. Amina. Okitegeera kati kikukakatako okwenyigirawo. Inakupa wewe umuhimu wa kusimama. Walero ngenda mmere kubanga kye Leo hii nitaweza nikakupa chakula ukala ukaba kwa yako. nga njitema mu Nikautoa yangu. naye etakukugwako. Lakini kesho ile kabizo kupa zitaweza zikaisha. Hallelujah. Haleluya. Banderimo Lakini tunatakiwa turudi katika kumtumikia Bwana. Bwana yokola Usiishie hapa vizuri. Katonda yambya asinga abayambi. Wasaidizi anaoshinda wasaidizi wengine. Ate Katonda waffe bw'atuyamba tatugera Hata Mungu wetu akitusaidia neno kama mabaya kwa watu yeebazibwe wengine. tolira bwakulala. Hautamsikia Mungu anawaambia watu wengine maneno. Abaana b'abantu bamba naye ne bageya. Watu wa Adamu wanakusini Omwana wanaongea. w'omuntu ansolinga ekizibu kyonna okiwulira ewalala. Mwambie kwamba unamshauri vitu Naye vingine unakuja muyambya unavitenda kwa watu abayambi. wengine. Ni watu Haleluya. Ye mubeezi asinga beezi. hiyo ndio Okitegedde ng'oli mufumbo ni mwanandoa ziwakutawanyiza na mwenzake kwa ose mu public. nga hata ni Mukama watu. yeebazibwe. Amen. Obanga togimbadde au nzojje mletaji. sibagaana kugira naye yamwebwo Mtu kumwambia kwa wote wewe na naye wako. ng'ogireeteddeko mukuwa Ukamletea mchungaji ataweza akaivumilia lakini wewe ukailetea tena mtu mwingine au Mwami rafiki wange yako. akola bwe Ukamwambia hivi tagenda kisirikira. Yesu ivumilia hata. Yogera bitakulume Mukama. Amen. Yogera kitale Ongea ambavyo havitakuaibisha au kukuuma zaidi. ebirala obikkirire Mukama nga butola Muomba Mungu akusaidie. Amen. bw'ona owulira nga bamwogeddeko nti omuntu akola bw'atiike. Ukija kusikia kwa mume wa mtu kwamba amefanya kuna Mwana wa muntu Na tuli yeye. bantu. sisi ni watoto Katonda wa ye watu. Katonda ye asinga abayambi. Ndio msaidizi wetu ndo ana zaidi ya wasaidizi wengine. Ye kansa talina lugambo. Yeye ndio mshauri ambao hana mangi. Ne tulema kuyimirira kigamba nti twetirianirenga ku Haleluya. Amina. Sigwa Tuwe wafu. twege Mukama waffe Tuwe tusimame katika kutumikia Mungu tubeere zaidi beesigwa ndani. eri ffe. Amen. Katonda muyambi asinga abayambi. Mtoke Mungu kama ndio ize mkuu. Omusembeze Umkaribishe lw'okulokoka ndipo utapokuja kukyalokoka. kwa sababu bado tunaenda Temulirayo omuntu gwobivuddemu. kwamba mtu huko anaongea kwamba Tulina okulokoka paka tutuuse. mimi vya kuacha lakini Hallelujah. tuokoke mpaka tutakapofika Nze mwisho wa nalokoka. safari yetu. Lokoka. Mimi okoka. N'okuwuliza. Utaweza kusikia kwamba ushuhuda mwingine Ogamba nti mbaya naye mugana naye akola ambao bw'atyo. ngaji lakini na wewe Omala weesittale naawe na wewe ukaongea maneno na wewe uanguke chini. tolumba akola nange kambive. Utembea kwenye hiyo mchumba kama amega Si amekifanya. yenze agenda okukatonda. Na wewe ukakitembelea fanya na wewe ukaanguka chini kwa sababu Yesu umetembea agamba kwenye n'ekkubo n'amazima n'obulamu lakini Yesu yeye ndo njia ya uzima na uhai. bwa Katonda nga tayise mu ye. Haleluya. Amen. Tewaba twagamba nti munne ye yamutuula. Sije kuwa na mtu akasema kwamba mwenzake ndugu yake au ndo alimwangusha chini. Kwenda Kwamba rafiki yangu aliniongelea saka. Katonda Wewe usimame katika Mungu, okolerera obulokozi n'okutya n'okukankana. ufanyie utumishi kama Mukama wewe abampeera kama wewe. omukisa. Saala eno Ngoja niombe sasa. taata Katonda ayinza atajja ewanga twenyise mu ggwe yambe okukoppereranga bakopperera. Leka tuleme okukopperera olugendo lw'abalulo. Leka tukongeri gye tukuweerezaamu. Lema okukopperera ebyo tuula bitutwageyeena. Naye Mukama waba ojjobe tukole ebintu ebiri origino nga tufunira ddala okuva ku Namulondo nga tuyimiridde ddala mutegeera. Mbe tula mu ndagaano yo mu kukwagala ne mu kukola obulungi. Tuyimirire kubanga tukizudde. Oli muyambi asinga mbi, oli mulwanyi asinga abalwanyi. Osobola okutulwanya byonna, osobola okutuggyirawo emitawaana gyonna, osobola okutuyamba. Oli Katonda atageya, oli Katonda atalaalasa byama byaffe. Bw'otusisinkana ettalo otukolera ddala oyambire nde buziba mumanya mu linnya erya Mukama Yesu tusabye era tukkiriza. Mukama abampeera omukisa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bana waliwo ebigambo pritinga wa. Maneno- naye